Oli akugula milioni 5 n'omunyonyola nti nfunye accident sobodde n'atuula. Naye yakuguza emitwalo 2. Eyakuguza 2. Bw'otajja ayagala milioni 5. Manager agezezzaako okwogera n'akasajja. Kere myeka awoza ngenda mu kkooti nja kusiba nakagambye genda nkukubira empi mu kkooti. Nakugambye nja kukuba empi mu kkooti halali. Bw'oba toyina magezi gategera nti bennabadde nnyamba bayimbi. Senga nze nagudde ku accident wabadogera kusoloza ki? Kati ayogera ye Nduuga. Si muzimu. Abambika mugende maaso mulabika munyumirwa okola views kamufune kasere mugula amapoloti ebyo bitalo nnyo naye tulina kuguma kuba fena lyekkubo ya champs champs okubererawo red dress atenga ero cbri kuzika kabuye mbadde na mayumba gibaje tugala mizaka uye saidi bayitawo kyanu na wansinga wakavenda mayumba. Yeah. Embera yayo yeye badet. Embera. Ila walwo byensanze yo nange byembade subira. Saidi ulijo tubera na yenga mukubi wa solo. Nebo bo musanze mukubu ngula ba kavubuka vubuka. Ngato solo kumanya anti abadde musajja wa buvunanyizibwa. Nebo entuseyo kitawa abadde one nnyina. Neenda bibanna mwandu babiri. Nebanda ga abana basatu. Ngonda mwandu mwa inako babiri omulalo omu. Naye ate nfunye amawulire nga kuva mu muzeeyi taata ng'agamba n'abalala bakyajja abaana. Era kino ngenda kukuba omulanga eri abantu mwenna abali eyo. Oba oli muyimbi oba toli. Bane tulina okuyamba famire ya Saidi. Kubanga muzeeyi mulabye nga amaanyi matono takyeyinza. Maama takyeyinza. So tusaba tukwataganyize wamu. Ngezezaako n'okwogera ne namwandu ng'awo mbadde ne mukyala wange ne twogerako n'ababaddewo ne manager wange ne mbagamba musobola okumpaako omwana ne musigaza mu mikono gyange. Naye maama omwana n'agamba omwana mpulira nga sisobola kukkiriza ave wendi. Ne tumuwa kabaddewo ne tumugamba bw'ofunanga obuzibu bwonna tukubire. Tumuggyeko essimu ne muzeeyi taata ne ndeka nga atufunye eyange tugenda kukwatagana nabo bulungi. Nsaba n'abayimbi bannange musitukiremu. Era kindekitedde okuyiga ate ne njagala nkitwale ne bannange bonna. Nti okuva lwe nasanga abantu abo ne mbayoola ne mbatwala mu ddwaliro. Nze mbadde siwummulangako. Yensuwa lwaki gye mukono saasobodde navuddewo kiro. Era nakoze loosi nabadde n'ekivulu extra lunch ewa mitanda. Naye yansaze. Abantu baavudde mu kubika abafudde ne babikanze. Nagenze okulaba nga buli w'empita bamanyi Nduuga yafudde ne batalika n'okunkubira waayo oli mufu konze omulambo tegwogera. Naye sho yaganye. Nesalo lw'okuba bambise. Abantu bagamba tasola. N'endala nazikansolinze Masindi, wawa nakasongola Kigumba nenzikansolinga. Naye kino njagala bannayuganda oba abayimbi nammwe abatali bayimbi mwenna bapromota n'abayamba. Famire zaabo mwenna famire ya Alimpa njagala gye ngenda okusongamu ennyo. Ate ensonge ne mummwe abazze nga mulambula abalwadde. Bannayuganda tutijja nnyo ate tusosola. Njagala kino kibere kya kuyiga tuleke okusosola omwana oba akuba solo oba asiba kiveera oba ye atunda sweet mu kikaali kyo nga ddala mukwano gwo muludde mwenna abanaye tulekera okusosola abantu. Nasanze okusomozebwa nti bwe nali nsitulanze abalwadde bonna ne management yango bateeka mu mmotoka saasosola. Naleeta gwe simanyi kuba baganda balaga fire n'abalala babadde bangi be simanyi naye naleeta Grace nga gwenda bamunga sister ne Alimpa. Ne bonna nabagamba bonna sibaleka. Ne Grace okumulaba ze nali manyi nyamba muwala upcoming. Namala mujja mazzi ne manya yere di Grace. Ne bwe natuuse mu ddwaliro nabadde nnwana nga nnwanira gwe simanyi ne nnwanira ne basita. Bonna ngamba twala kimu era bwe nali spinning assets ze najja nazo nga bantu meddagala. Buli omu kye basabanga nga nkigula. Ne bwe bazze mama Fina yazze mu ddwaliro. Bwe yatuuse na Alumba Alimpa waali. Nayamba famire ya Alimpa najiwa milioni 2. Ne ngamba famire ya Alimpa mama Fina yade tanagenda nimugamba mama okugenda ogenda ne tuyinawo nabano abato abalala abatayambiddwa famire ya laga fayeka abatayina wade 10 sinalaba famire yaabwe nyina nebe simanyi nakwata kakadde kamu nakampa. Era nawunzise nguze eddagala ly'abaana abo bonna 2.5 15 2 ne mpunzika nga ndesene ku sente enkalu nenziwa senga walaga fire ayambe. So gwe muganda walaga fire muleseyo bamujjemu akatagu amawugwe bagasazeeko side kati aliko oxygen
bamulongo seza. Naye abantu bonna be nawuliddeko buli obwedda nkubira essimu n'ayagala okujja n'abazze mu ddwaliro. Bwe batuuka banoonya Alimpa waali. Tebanoonya mwana mulala gyali. Banoonya Alimpa. Bwe baba baleka ssente baagala kuyamba Alimpa. Ontegedde? So nga abantu abonna abafunye obuzibu baafunye ku lwa Alimpa. Kuba babadde bakozi be nga be bamutaasa. Tayinza kukola yekka. Ssente nagambye famire ya Alimpa nti kwatako emitwalo ataano. Tuyambe famire y'ono omwana Kabuye mukujjayo ki nga basaba reference ya polisi. Nimugamba tuyambe mukujja mulambo mumochale. Tukwate kasatu tugongere ate mukuyamba Grace. Okitegere? Baaganye. Era mukwongera statement zaabwe mukutandika kyanyiizizzaamu babadde batandise okutubiikiriza. Namaze kubagamba nti ebintu ebimu byasigadde mu mazzi ne bagendayo. Naye kiba kya kusosola nnyo nze bwe mba ntambula ne bounce ono. Nga ntambula ne manager. Ntambula n'omukubi w'ekivuga. Senga nze nfuna obuzibu. Lwaki oyamba nze nga bali baabufunye ku lwange ne mubaliko emabega. Lwaki musosola nga abali mu ddwaliro. Ffe tulina bayamba obuzibu baabufunye lwa Alimpa. Lwaki mutunuulira Alimpa yekka. Okitegedde? So nkubiriza siyomba. Nkubiriza abantu mwenna abayamba. Muyambire wamu. Temusosola muyambire wamu. Laga faya asibuddwa. Naye waliwo abaana babiri bakyali mu ddwaliro n'Alimpa gyali bamukyusizza eddwaliro. Muyambe Alimpa, muyambe n'abaana abo. Ontegedde? Yensonga lwaki nze bwe navudde mu ddwaliro nkedde kugenda kuziika. Nemmala okutuukayo ate nenda bannamwandu kati nzize wano. Ontegeera? Nzize wano ate ndabe ebya wano bujje binaggwera. Tulabeko ka video akamu nga waliwo omukyala gw'oli naye mu ddwaliro nga alaja na talina buyambi. Kati omukyala oyo abadde muganda wa Laga Fire bamulongoseza omukyala talina buyambi naye abazze batutta Alimpa kumuddusa walala naye oli ne bamuleka aliko oxygen ali bubi kale kiyinza okuba nga okumulekawo amalwaliro oli bamututte muli amagumba nono nga balina omuyiiza abeere bulungi omukyala akaaba kuba talina buyambi kyokka ate nenyongera n'okumugumya nti bw'oba ojjanjaba omuyi atereka kuba mulanga nga ajjanjaba afudde ng'ali ku muntu afudde kuba oba omutyemula kwe kumugumya agumyawo ate n'abasawo babadde bakoze bulungi naye abasawo ate bensanzeewo leero abataabaddewo luli nga tutandika babadde batalisa okummanyira nzize ku mulwadde nze ndeeta obuyambi ate onfubutula ng'agoba omubbi era mbadde mbatabukidde nga n'empisa oluzi mu isaamu nze omanyi sitya biduduma lwaki oba ompisa bubi onkambuwalya nze navuza abalwadde mbaleesi nze gwe wabadde otuma buli kimu mu bayambi abalwadde batuusawo tewabaddewo ate ntuuse ondaga amalala mbu mpita poliisi mugambe giyite mbakukubira empinga bala. Bategeere nti n'oli gwe nnyamba muntu awo omusolo saagala kutumanyira watendekebwa kuyamba ggwanga oli mu ddwaliro weefudde owaakabi genda mu loogi genda mu bbaala okola amalala mu ddwaliro tebakolerayo malala ekitegedde batumanyira nnyo era madaamu mu maaki nze mulago mu maaki nze n'ebifaananyi mbirina njja kulabisa abasawo mutegeere oleeta mukazi wo nga azze kuzaala ali mu bulumi nekidda mu mmuku bwempi ffe twala okufunisa mubeere n'amasolo ne muvaamu omusaala gwammwe mulekeraawo okutumanyira. Tata wala gafaya tiyakutuse. Manyi wana Uganda boogera nnyo kyovula banange bambise. Ng'ate nze ndi mukuyamba balwadde. N'Alimpa bwedda bamubiika. Kuba oli waliyo abanoonya views olw'okuba bawulidde ekiguddewo n'abika. Kakati tata wala gafaya yali yafadda. Ne mukyala wala gafaya yaffe mabegako yafiira bweru. Abadde muwomani ng'akola. So Laga Fire yazze yeeka. Kati jajja sijja kumanya bingi. Nze mama wa Laga Fire nze najja mwessimu ne mukubira n'angamba nze mama wa Laga Fire naye nze navudde n'emulago nga simulabyeko naye nga gwe nasooka okukubira mu bonna kati sijja kumanya bikwata ku famire birala wabula kye nkubiriza bwe mba ba midiya mutuyambe nga ffe mwemmweffe nga bwe mutuyamba otambuza amawulire gano amabi n'amalungi mutuyambe naye nze siba complainingako nga nze mmwe abamawulire mwe ebyange bitambula temunzijjako ssente. Ati okitegeera naye ate n'aba TV nze lwaki sibeegayirira nnyo kutwala nnyimba njja ddutwala munyiigire ng'agaanye olw'okuba siina kasente naye nga bwe ndifa agenda zikubanga bulango. So mukube ennyimba z'abalamu tufune ssente mutunenya nnyo afudde talina waasula afudde talina atayambye baana tunaayamba tutya ng'omulimu gwaffe temugulanga ng'ate mmwe mwandibadde mutuwa n'omusaala. TV zandibadde zitusasula ne radio mu copyright ne twabivaako kubanga tubaagaliza mufune. Namwe mutwagalize. Hassan Nduuga nga tumayiza. Ba promoter abadde bakutegese bashowalenge nti bino webiggwa
ogenda kuddamu bakubendongo ebivuru byo pozinze nabyo bigenda kuddamu baera owe kigumba masindi nakasongula yetu ayogedde kimala ne waliwe alesa kalacho manya abantu abasinga oli akugula milioni 5 n'omunyonyola nti mfunye accident sobodde natula naye yakuguza emitwala abiri eyakuguza abiri bw'otajja yagala milioni 5 n'ombuuza senga wafunye obukadde 10 wandi nyongedde kati nabadde ngenda wano naveyo jenalimvo kufuna okusanga bano nali ngenda kakiri eyo USAID munde eyo naye sasobola wenasanga abalwadde ngamba manager muve mmoto kanabalika mukubo era kireva yabakomyawo nze n'entwala abalwadde mulago nesobola genda ku kivulu manager agezezzaako okwogera n'akasajja kere myeka awoza ngenda mu kkooti nja kusiba nakagambye genda nkukubira empi mu kkooti nakugambye nja kukuba empi mu kkooti alaali bw'oba toyina amagezi gategera nti bennabadde ennyamba bayimbi senga nze nagudde ku accident wabadde ogera kusolooza ki babe kitegede Why? Kati sijja kugandi ngenda kuba luyimba okumbika kugwewo. Wabula abantu balabye bino bye mugenda okubaweereza bakakase nti ayogera simayiti. Nze sinze bamweya na mbumandwa yeri wano. Tanina tuula na ku mutwe. Okitegedde. So kakati bwe anaabazze bamweya na mwawula nti kati jajja yaliko naye kati ayogera ye Nduuga. Si muzimu. Abambika mugende maaso mulabika munyumirwa okola views. Kamufune kasere mugula maporoti. Omuntu yandi agatto okusigira mu ekifaananyi ku mbeera ey'okuyamba naddala ababeera bafunye obubenje okutwala abantu bano mu malwaliro. Nga ggwe yayambye abantu bano amalwaliro gano kiri kityango batu oyambye omuntu. Kati nze omanyi nze okubeera epipa mbeera ekidomola. Kuba we bakyati kabaddamu ne bakyokya nekikola ki nze tosobola kuntiisa kivula baamirisa eŋŋendo yaŋŋamba abantu abo b'oyamba bajja kukusibya ne mugamba sibaleka era nagenda okuyimirira ye yasooka ŋŋamba ate baffe kitegeeza singa nabaleka teyandibategedde twandiswadde nga twenenya feeka kale saatwabayambye tebandifudde kitegedde naye kati abantu mwenna tolekanga muntu ku kkubo lwa kutya poliisi gw'oleka ku kkubo yavaamu omusolo ogusasula poliisi gw'oleka ku kkubo tomanyi oba muganda wo yinza obuuza abange bali wakanga wuwo gw'oleseeko ate nammwe abapoliisi mutuyambe bw'osanga nkugambye bw'oba onnyimiriza bankiise pikinga mukaaga awo kaleerwe nenemerako ne bazinkiika ne ŋŋamba kati ajja alemerako anyiiga gwe ŋŋenda okulwana naye kuba ntaasa bulamu bw'abantu mukaaga gwange oba oli omu be ntaasa be bawa emisolo kati oyagala nkukolere ki so n'abasawo natuuse mulago ne nsaba obutanda ne baŋŋamba genda olabe poliisi ne ŋŋamba bamugema nakozesezza kifuba okufuna obutanda ke nataddeko Grace n'omwana omulala yabadde obubi abalala twabasitudde nga bamaze otutegeera munda ne batuwa obutanda so abasawo sijja bba nenya abataabaddewo naye be natuukiddeko ekyo mwakoze kyamu bwe nkuleetera abantu mu mmoroka ne ŋŋamba bali bubi dduka onnyambe kuba kyekyakusomesa kyekyakuwesa omulimu mu ddwaliro